tukyali fenna tukyali kusalamu TV olutimbo lw'emirembe programu omukeeze mukwano gwegwe atulaba atudde gy'oli eyo nze Haji Kasujja Ibrahim Ali olunaku olwaleero emyaka giweza 58 bukyanga Buganda yefuga myaka kati 58 olwaleero ojja kyebuuza mulimu ababadde ndooza kibabuzaabuza nti 8 Uganda yankya nga 9 olwaleero Buganda nga 8 ebigendererwa byali biki Uganda bye yasaba ng'ewandiise okuddizibwa obufuzi bwayo ne Buganda bye bimu ku byesaba ebimu no bingi bigenza ate bikkabusi bisaanawo tulaba ennono abantu bagizanyiddemu bulungi bwansi bw'otunuulira obutonde bw'ensi emiti tulaajana bulaajanya bange temutema naye twagala nnyo kwongera ate okwebaza abakungu ba Buganda olunaku lwajjo be twabadde nabo abagezezzaako okulaga nti tulina kwebuulirira ffe nnyini ng'abakulu abakulembeze abali mu bitundu ebyenjawulo Amagombolola district n'ebitundu ebirala Mutanda yabasonzeeko mu kiwandiiko kye aga nti bafeeyo nnyo okulaba nga at least bo balwana okukola ogwabwe y'ensonga lwaki olwaleero mpise mmeeya wa Makindye yakamala okukwata tiketi ya Nuupu era ab'e Makindye mmeeya ye yazzeeko dda alinze kulayira be bano nno abagenda okuvujjirira ekibuga Kampala kuba Gombolola y'e Makindye yemu ku Gombolola zitabaddeemu nnyo mivuyo Gombolola lwe nnaakuleetera wano ab'Ekawempe kuba banneewalaawala wabaddeyo emivuyo mingi ntalo zibadde nnyingi naye ono Gombolola ye gezezzaako tulabe bulungi bwansi ye atunuulidde atya ennono atunuulidde atya bulungi bwansi atunuulidde atya okuzza Buganda ku ntikko nga ye w'Egombolola y'e Makindye sanso kulaba oli bulungi bigenda biti eyo nzikiriza esebo nga mpita mu ggwe ntolere bannayuganda salaamu tewali mutawaana mikwano gyange mwenna abatava ku mukeeze n'owerinnya Ali ne ttiimu yaffe yonna eri mukkirize n'ekiramuso ekisingira ddala obukulu ng'ate dduwa ate kyagaliza emirembe assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikum salaamu warahmatullahi wabarakatuh naye mwebale enteekateeka eno amiina sebo ate naawe mmanyi oli mulookaale nga Wempe Kawempe nsaba Allah twali ffenna nga tuli mu lutabaalo lwa Nuupu amiina nawulira waliwo ayasomola naye kaadi y'abantu nejja kuba nkulu amaanyi g'abantu naye tukyatereeza nga womanyi saagala nga mmwe abantu baffe kinsanyusiza bwe tubadde tujja wano ku madaala noŋŋamba nti era ekibiina kyaffe Nuupu tunava ku nsonga naye kuno kulonda ng'omuntu atali bumativu bwe yalibadde olwa sisitimu naye oluvannyuma yatereera ng'ate ebya local gavumenti ebyaffe biwedde ku paaliyamenti neetereeramu newankubadde naye mwalimu ebirumira so mikwano gyange mbalamusizza eggwanga lyonna naye bannamakindye babatumidde bannamakindye akasozi ak'eddembe akasulamu abantu kasulamu Supreme Mufti kasulamu jjajja w'obusiraamu kasulamu Profesa Kateregga kasulamu sipiika kasulamu deputy speaker kalimu olubiri lwa Kabaka wa Tooro mulimu Namasole Kadino Wamala Nsubuga Prime Minister wayola babedde bokka ati era omanyi meeya ziringa ngansi waliwo obwambasada bwe bakuwa e Rwanda oba e Burundi ate nze ne bampa mu America oba Japan kakati ebibuga byawukana ng'otunuulira ebiri Makindye n'otunuulira Kibuli n'otunuulira Nsambya n'otunuulira University n'otunuulira Zikawempe kati gwe wamwe woteeri egyomanyi gy'olina ey'amaanyi Tiki hotel kana nze zitiki hotel sizibala bwana eyo giraba nga restaurant guest house so nolwekyo era mu mulembe gwange ekibuga ekyo lumu namu America nendaba ekibuga kye bayita Sugarland kibuga kiri Texas kati Makindye nenjituma Sugarland Makindye wagituuma ekibuga ekiwoomerera ng'omubisi kubanga kirina amasanyu kirina amasomero kirina ababedde
deputy speaker kiraba abanene bonna general corrector nze bagenda ne bakuyita mu nyimbe kati ngenda kuvaano ngenda kulabako ku mukadde wange Kanyehamba professor Kanyehamba baga nti kati genda ko mulumbe lwa kulubya kulubya senzeko general alonda kati waliwo ate nojja mu kibuga ky'abaddugavu ekatwe okitegeera Musa Bode so n'olwekyo olengera abantu abatunda omusenyu abantu abatunda kibiiki nina biiki okimanyi nti mu Kampala nze nina biiki keke gaba biiki mulungo bagijje mulungo yaviirawo ddala baakubako ekibaati ekibuga ekyange meeya gwoli naye ali mu kibuga Las Vegas ye Uganda ye Makindi embaga eri ku biiki yatuuza enkiiko z'eggwanga Commonwealth Munyonyo ne papa buli wajja kuno alina okuyitako mu kijjukuze Munyonyo so n'olwekyo ye Makindye kuba ffe bameeya ffe tupromoting ebibuga era ennyumba ye Makindye ennyumba ye Naali ey'emitwalo 5 ng'opangisa Makindye eri ku bukadde 2 so kwegamba kyabadde kikulu nnyo mu kiwandiiko ky'Omutanda okuba nti baabanokoddeyo era awo ekitiibwa Katikkiro yatumye first deputy Katikkiro Haji Kawasi ffe bulungi bwansi bamutongoleza mu katale katw akasaabasajja bamutongoleza olw'omukago oluwedde era musajja wa Kabaka Mulyannyama nabadde mu nteekateeka okwaniriza ow'ekitiibwa Kawasi so n'olwekyo Makindye alina enkizo nnene nnyo y'ekisumuluzo kya Kampala buli ava Entebbe ne woba oyise Munyonyo era okoonako ku Makindye ne woyita mu kukwinizyo ne woyita Katwe okujjako ng'okusalinkirizeeyo Kabowa ate security reason tebakkiriza bakungu wankulukuku omukungu omuyise wankulukuku so kati n'olwekyo Makindye alina enkizo so oleetedde ddala omuntu omutuufu ku lwa independence eya Buganda n'eya Uganda. Munnayuganda tegeera atya independence ya Buganda meeya? Ekisooka independence kyekyalibadde nga wobera noba ng'obadde wa kitaawo n'ogamba nti kati neetongodde nzimbye akasiisira kange. Buganda yalinga gavumenti namba mu Uganda ng'era ekola endagaano ezaayo n'ebintu byayo kakati yali erina okusooka okwefuga nga tebanalowooza ku Uganda. Kati nga bw'olaba ekibbo ekibbo kibeera n'entobo gyebasooka okuluka eyo era gyebasookerako naye entobo eyo newevaamu bakadde baffe baasibangamu olubbobbo bayitanga olubbobbo basibamu ebyayi entobo evuddemu ekibbo kisigalawo. Kati Buganda yentobo ya Uganda newoba oyagala otya olabanga gundi eri lokiti wakati naye yentobo ya Buganda. Omuntu Buganda yensonga lwaki Museveni agikwatanga kaatika kuba yentobo ya Uganda era tagiregangako Buganda ng'abakulembeze abalala Kabe Besigye. Era oba oyagala okunyumirwa ebyobufuzi bya Uganda Buganda gikwata oti bulungi. Mwami Museveni we yali atudde z'olubiri ojjukira yakola statement nti Obote yakola bubi okulumba Buganda n'olubiri Mengo tebagirumbe atyo newankubadde yagirumbira mu ango ndala eri diplomatically naye agirumba nnyo ali yakyogera nze nsobola okulumba oyinza okumpita wano ndi mu kaseera kakalulu naye ng'ebibuuzo byompa binsuula yenkoleeyo ng'ebibuuzo byompa naye nga buli ekyannema kyonkuba buli ekyandema kyendeeta mulennyama kawunga abantu babakolera nenyama go wagala mulungo bagala batya mulungo nga gwe meeyo oli awo musajja wa so n'olwekyo eyo yennumba eri diplomaticale naye ng'oli ali eri alabanga gwe ayandeese naye ng'onsindika yakwalaba agamba nti kumbe enkunyigiriza kakati bobo Obote yalumba dayirekiti n'omwana omutakira yalumba direct bano balumbira mu nkwe either bayita mu ffe nnyini ffe kyava batuyita abenko walowuliddeko omunyankola alumba Mengo oba Omuteeso oba Omusoga ng'agivuma Ababuganda kitegeeza si basanyufu si basiimu tebaasiima bintu bino anti kakati gw'oliweka wempe
woba okkiriza okukola enguudo z'ekawempe oyinza okwagala emashini bazikole nedda oli tayagala bwakabaka waabwe lwaki buno naye olwokuba ye pulezidenti Museveni tatufuze emyaka 35 by accidentally olina omuwa respect olwokuba yalwana n'akijja si kyekyo kiki owekitiibwa nabbi waffe Muhammadi bwe yamala olutalo lw'ekitala yayita baswahaba abaali bawonyewo n'abagamba olutalo olw'ebitala luwedde tule ku mmeeza naye olutalo olw'okukyusa obulamu bw'abantu kakati ffe Museveni tumubalira eri naye yaba amanyi nti ali ono tanjagala naye omusajja omukugu yawandiika oba yali Socrates obaani n'agamba nti woba oyagala obuwanguzi yogera na mulabewo toyogera na mukwano gwo olina kusika mulabe oyogere naye omanye akutwale mu buwanguzi so n'olwekyo ebya Buganda bwe bityo ekyokusooka Abaganda tusonyiwa mangu mwerabira musonyiwa tusonyiwa mangu n'okwerabira tusonyiwa musonyiwa ekyo saagala kulimba kyova olaba tulina n'olugero olugamba nti obujjadda bukuyisa ku malalo ga kitaawe n'ennyoko ng'oyimba kuba weerabira ati ogenda wali ku mufu ojjukira akaseera wali nga tukaaba naye kati onoga n'emiyembe oluka n'ogamba kati ngenda ku kabuli ya mukadde wange ali mukadde wange anzala assalamu alaikum Allah agira akutangiriza byonna byakusobola kukiwedde nga tukuba lwali nga tuziika naye mbambayo nga ntolera bonna salaamu byaggwa yabava ku maaso ne butta naye bba abalala tebasonyiwa era kyova olaba n'omuntu ne bwava ekigezi mwankola ayita mu buyisi najja mu mbalala mwasenga mu mbalala ayita mu buyisi omuntu ne bwava e Rwanda ow'engulu ayitaawo wonna mu mbaala asenga mu Buganda asala busaza ajje wano muli muzaŋŋanda bwe tutyo kugatta bugasi era bw'ogendawo wonna e Masaka owa wonna omuntu yavanga e Rwanda n'ayita embalala n'ajjaawo bali mu mawokotaawo bamutuluuza batuluuza bonna bali awo bamukwano gwange Gashumba bali e Masaka batudde naye nga gwoza embalala tewaali ttaka babagamba nga wano muyitewo nga batrafiki wogenda wali ekkololo bakwongerayo omalira wano kakati Buganda yeeyo kakati Buganda yatuuka etya ku eyo n'abagwiro girespectinga omuzungu bwe yajja kuno Buganda efuuka etya ey'enkizo kubanga wano mu kingdom Buganda ne Bunyoro wogenda mu byafaayo za nkizo nnyo Buganda ne Bunyoro za nkizo nnyo olw'amafuta gano gajjo mu by'obwakabaka mu by'ennono abazungu bagenda okujja wano tebalina kye baava bweru kye bataasanga wano mu Buganda bajjajjaffe omanyi Buganda erimu abantu eyabukana Uganda erimu kabaka erimu obwakabaka erimu Obuganda erimu n'abantu b'omu Buganda kabaka obwakabaka Obuganda n'abantu b'omu Buganda bali mu Uganda bali mu Buganda kakati kyova olaba emipiira gy'ebika egyo gy'Abaganda era gyabika naye gy'amasasa gy'abantu ba mu Buganda omukyoli omusoga azannya kyova olaba ate egyo gyabukana ginyuma nnyo kyova ndaba bashakokero baani bampimbaza nga ageza asambidde buweekula ikoki anyoko ye koki eyo ye Buganda kyova olaba nti masaza ate yo nakivu bajjula Namboole abantu ba Buganda si ga Buganda nti ewengeye ebika bye by'Abaganda kakati abantu bagenda ne batatwawula bw'ogamba Buganda ne bagamba mulya nnyama Buganda erimu abantu bonna ne Bagashumba Basewungu baani Basaamu Kuteesa bali omwo bonna Honorable Kadaga bonna tuli mu Buganda mwe tuweera emisolo kakati ne tubyawula ne tutawula na kabaka twalema okwawula kabaka n'Obuganda so n'olwekyo ebyo bye bitu bye tulina okunnyonnyola bino ebya independence kwefuga kusajjakula kati abazungu bwe bajja muno buli kye baaleka ewaabwe bakisanga wano basanga kabaka alina olukiiko Buganda lukiiko basanga kabaka alina abaami b'amasaza alina abakungu nga bwe bali abataka kati kanve waggulu basanga kabaka alina olukiiko ne bamubuuza olukiiko luno lujja lutya nti alina abakungu alina abaami be ab'ebitiibwa batuula nabo olukiiko ne lubeerawo n'abeera n'ab'amasaza
n'abeera n'abamagombolola n'abeera n'abatongole n'abaami b'ebyalo. Buganda weeri awo. Buganda erina structure. Eyo structure gisanga mu Bukatuliki. Yasigala mu Bukatuliki. Ebitongole bibiri era nkigamba nnyo bamaseeka tukole ebitongole ebyo. Biriwa? Nga Buganda. Okuva waggulu ku kadino osangawo diocese fa otugiyita Twale tulinawo waliwo office abataddewo regional kati wano okuka wansi toyinaawo batuuka ku byalo okuva eri waggulu weggunda wa imaamu okoma ku makulu b'amatwale awo kati abakatuliki balina diocese balina parish balina obubondo ku byalo obutambuza sapule obubunyisa obunyweza enjiri wansi nga Saabakristo amanyi buli Mukatuliki ali ku kyalo gwe kati okoma ku muzikiti ku imaamu eno ku kyalo toyinaayo kati bo bava ku priest owa father owa parish naye ku kyalo kuliko ab'obubondo Saabasomesa. Kati ebyo tulina okusomesa abantu kati Buganda yeeyo yanyweza nnyo era Obwakabaka bwa Buganda tebuli waggulu mu Katikkiro buli wansi ku byalo buva wansi eno anti bwe kabaka waabajja babagamba jja bebakunga bebakunzi bebasooka mu kidaala bebatonye ettofaali mulya nnyama mpulira obulungi nga baga Ssaabasajja asiimye nze sifaayo oba mukulu Ssemambo ye yampadde nze mmanyi Ssaabasajja yakoze eki asiimye. Kakati abo bwe banyweza Obwakabaka kati Abazungu bagenda okugyeswa kikyanga etongoddwa we batuuka mu lubiri basanga olubiri nga nawe balina Birmingham lwe lubiri lwa Queen ne basanga nga kabaka atuula olukiiko lwe munda mutwekobaawo kati ne bajja mu bino ebintu by'obulamu social life bagenda okusanga nga Abaganda baleka eri Abaganda beeyisize omubisi gwabwe beekolera ebyabwe beekolera wayini basengejja basogola otubisi omusiraamu n'atunywa ogugenda mu byemyenge balina ne gye bayita ennembe ojja kumbuuza omusiraamu nakola Luganda ennembe eyo bagikamula nga tebannateekako guli ne bagiteekawo bali nga tebannateekamu mazzi emberenge basogola wali mu lutyatya ne bajjakebannateekamu mazzi bajjako emberenge ne bateekako omuwemba eyo yenywebwako abasajja abali mu kigango abataka banywa ku eyo Abazungu babisanga wano Abazungu ne batunuulira Abaganda batuukanga mu maka g'Omuganda nga mulimu akatandaalo Abazungu balina sinki oyo bulungi bwansi akatandaalo kano akeewa bweru ako ku twanike sowaani basanga Buganda nga abasajja bakola ennyumba zaabwe ez'essubi omusajja yakolanga ennyumba ya ssubi n'agikomola bulungi nnyo abayina ez'omwamba French cat n'ateekako ne pipa y'amazzi nga za ssubi edda omusajja nga ayina akatandaalo ayina effumbiro ayina gaasi bagendanga ku ttale ne bafunayo akati ak'omusaana biki ebyafuula Buganda ey'amaanyi akasaana kakuuma omuliro ogwo ewiiki akasaana akakati ke tuyitako mu kkubo kati Abazungu ne beewuunya nnyo egisi gye basanze Buganda Omuganda yagendanga ku ttale agenda okujja Muzungu yagamba njagala genda kugwa nga toyireeti eri wala kakati omuntu w'omu Buganda n'agenda anoonya ekikookoomo okimanyi ekikookoomo ye toilet paper yawa naye ekikookoomo ekyo nga kyawotose tekimanyi toilet paper yammwene y'Abazungu era Omuganda omuntu w'omu Buganda ng'addira omuti ogulina amakabi asatu ebikookoomo ebyo n'abikutula n'abiteeka muli ye tipi bw'oyitawo ng'okwatako ng'oyingira ye tipi byalagawa byonna ebyo kakati Omuganda nga bakola bulungi bwansi ku nguudo basala ebituli nti okuva wano paka wali ku Sheero awo ali awo ojja kulimawo oluguudo ojja kulimawo era we wazika gwe nga kikusibya nabiwuliranga muzeeyi kakati okuva awo nga bakuba yaadi zalinga yaadi okuva wano paka wali wakamusoyi okuva wano paka wali saidi ne saidi oluguudo olima eno n'olima yaadi 2 oba 5
okuva wano paka wali wa Lubega, okuva wano paka wali wa Mulyanyama, okuva wano paka wali wa Gundi. Kati Omuganda n'abanga akola ebintu bye. Ebyo byonna twabyekoleranga nga tewaliwo tractor, tewaliwo KCC, tewaliwo ki. Naye ng'abantu be balima enguudo era ng'ogamba omwomutongole yayitangawo ewa Gundi wazise. Najja n'atuusa amawulire kukakkana ne baddayo. Kati bulungi wansi wa leero mubeeraawo nga mwe mukola ng'abantu bakola. Bo bamanyi nti mwe muzze muyeyaze tulerera. Kitegeeza twabikyusa ne tubizza mu bakulembeze gye muli ffe twabakuba omulimu ogwo. Kati abazungu byabeewuunyisa nnyo ng'Omuganda ayina engoma bbiri. Ziriwa? Waliwo Gwanga Mujje. Eyo etuyita nga waliwo akabi. Ennyumba eyidde waliwo obutemu. Kati wabaawo n'engoma etuyita okukola emirimu. Ye Saagalagalamidde. Saagalagalamidde. Bagiwuliranga tulooza. Saagalagalamidde. Ng'omanya kugenda kulima. Oba kukola luzzi. Kwerula nzizi, enkongeze, biki ebyo okuteekako nkoma. Nkiraba. Saagalagalamidde, njagala ayimiridde, Saagalagalamidde. Ebyo. Kakati abantu ne babuuza bano baani abalima enguudo? Baani abeekolera enzizi? Baani abagamba nti wali kyekitawuluzi? Kakati eyo yali structure eyaleeta Buganda ng'oggyeko bino byonna okubeera ey'enkizo. Ebintu bingi Abaganda bye baakola ng'Omuganda avumbika emmere omuntu w'omu Buganda. Eggulu n'avumbika. Abaana baaleetanga emmere envumbike nga kati bw'olina oveni. Tewaliwo wano kitaaliwo. Kitegeeza ebintu bino bali baayoza mbooza. Akatandaalo sinki. Vumbika eggulu oveni. Bingi bye balina. Tewali wano kyetutaali tetulina. Nze kimbuulire omuzungu kye yaleeta wano. Ekitaali mu Buganda talina kye yatuleetera. Bamama baffe baali bamanyi okuzaazisa emumbu emenya. Mulerwa be bamulerwa. Yazaalidde mu Kigango wa Naalongo Gundi. Ku Luzze wa Gundi. Emumbu anakati. Kakati ne bateekawo abazungu balina kye bayita get together. Yeeriwa. Pate omwaka gugwako sanyuka wano NBS ne mole salaamu ne mukuŋŋaana. Ffe twakolanga okwalula abaana. Okukola ebyo bituleeta kumanyigana omwana w'amanyi owange bye bayita shiriki olwaleero kumanyigana muzungu yatutawaanya ffe tubyonoona ffe nnyini naye nga bino ebikyalimu kumanyigana woba olina omulimu ono mukazi mu kizibwewo omwana wo tawasa owange okubeera n'amagezi ag'ekika ekimu kagenda awaseeka awalala kubanga ffenna entegeera y'emu kati bwe tunaawasa ow'obutiko n'awasa ow'obutiko entegeera y'emu emikisa gye gimu obukojja bwe bumu kakati okumanyigana kuno kwatwewalanga okwema okuba nga twemalajinga ffekka n'owasaako awalala omulimu ono n'afunira naye olw'okuba nti we mukuŋŋaana ebibaamu oluusi byonooneka naye nga bakadde baffe ekyalimu ekikulu kumanyigana so n'olwekyo bakadde baffe ne bateekawo ekyoto ekyo olw'okuba tewaali kusomesa bantu ekyoto kwajjanga mukadde wamwe anti kyekyoto kubeera kusomesa bantu kugerera mu ngero okusoma kwedda kwayitanga mu ngero nga lwaki olugero luno lunyumira omwana omuto ayanguwe mangu okukwata era gwe genda abasomesa engero abaana babaagala nnyo naddala nga mu history agereesa ne waabaseeka muzaata oba mukadde wange nga kaliisa nga ali gundi ku kyoto wanaasomesa abantu bamwagala nnyo agereesa nnyo awa ebyokulabirako bingi Dr. Kaliisa kakati we baleetanga jjajja amanyi okugereesa ng'abazzukulu bayiga nnyo puroguramu mukeeze ensonga mu nsonga omusajja asaanye okuba mmeeya simukuutira kadingidi naye ekituufu kiri nti ebintu bino abamu bayitako biyite kyovula mbagamba nti bwe muba mutunulamu nga mugenda okulonda kusunsula kwammwe akasengejjaako kawa ekitiibwa tomala gakalondalonda tomala gatunuulira nti ane gundi agireko nedda ebintu bino waliwo ekibikuuma okuvujjirira ennono omusajja wuuno okuva lwe twatandise okwogera ebigambo tebifaanagana ate nga bikola ekintu kyekimu Zaji Kasujja Ibrahim ali zikiriza tuwumulemu katono nnyo bwe tukomawo tugenda kutunuulira ate era okugaziya tukoze eki okulaba nga tukomawo okuzza Buganda ku ntikko biki bye tuyinza okukola nga mmeeya ye nga ye bimotoka biri awo tubirabye ebinafuyiza abantu kasasiro omusanga ku bikomera by'abantu
twayagadde tunne mu mbeera eyo kubanga Makindye ye singamu abantu abo naye ate yasingamu n'ababede ekyo tokyewuunya katukomewo katono nnyo tova ku Salamu TV olutimbo lw'emirembe gwendi naye yoyo munanuupu era fulaga yagirina sajja yanyumidde ekipande okukiro oba kiki abamu byakazigo baabwe katukomewo good morning kulisizayo mukumulamu kyali ku Salamu TV olutimbo lw'emirembe programu mukeeze ensonga mu nsonga Zeyaji Kasujja Ibrahim ali tuli ffenna era njagala nnyo okwongera okwebaza nti webale nnyo ate era n'okusinziira wano okwongera okwebaza bakadde baffe naddala bakama baffe ku ntikko eyo kubanga obimanyi embeera bwebaddemu awo ate bwe munaagenda ne muyingira ebyobufuzi ate emirimu musooke mugisuule naye okubanga otambulira mu buufu obukola ekyo nno kikulu nnyo nnyo nnyini ddala era tubeebaza mwebale nnyo mwebalire ddala bayinza okuba ababale ennyo mu Next Media wano lw'ensonga ebintu naawe bimanyi bwe bitambula so nze omu ku abo abali wano ate nga n'ebweru eyo nja kujja okubakiikirira bannakawempe okutwalizaamu lwaki ensonga eno twagireese waliwo ebitunafuyiza byonna by'owulidde emmeeya byakutotoledde n'abiteeka ku mmeeza yo wooli ku ssimu yo wootudde ate ne mu takisi yo gy'ovuga eyo njagala twebuuze biki bye tuyinza okukola oba tukole ki okuzza Buganda ku ntikko kubanga ndabamukko ogenda nga ebimu biseebengerera ebingi meya kakati nga tumaliriza wali wali awantu abazungu balina kye bayita cemetery si abakatuliki ekijja cemetery ekijja tugenda kuziika ku mulimbo erimbo wano basangawo nga buli kika kirina ekijja kyakyo buli omu alina ekijja kibaamu omuti gw'omuyembe oba omutuba beewuunya ne basanga omuzungu alina kye bayita nuclear family eyo abaana baabo lwe ffe tulamiriza nva mu lujja lwali kasirye mu mutuba kakati omuzungu gyayita extended family olujja nze lwanva mu lwa ali kasirye nembeera muzuukulu wa Semulya nova mutuba gwani nenva mutuba gwa kikomaga owulidde nengenda mu lunyiriri lwa Semulya kati yantuusa ku kasolya kakati omuzungu ebyo byonna yabisanga mu Buganda naye eri kyogambye Buganda edda etya ku ntikko lumu nali ngenzeeko mu mikolo kadino wamala nsubuga twali eyo Luwafu baali bazze nga ekereziya Yohana Maria eri Luwafu ejaguza emyaka 10 eruwafu naye yayogera ekigambo n'agamba nti si kujaguza bujaguza naye biki bye mukoledde emyaka 10 kuba okujaguza tuyinza okujaguza nti olwokuba tulina amatafaali naye mubatiriza abaana bameka kanjogere mu Bukatuliki mugezi omugigi ffe mu Busiraamu tetula nnyo okukuza nti omuzikiti guno gumazeewo emyaka 10 tebiriyo naye kankugereza eri gye biri nti kyekyali kuleetedde okujaguza dda mu famire eyo eka ekiri ekya kadino ndowooza ekifaananyi abantu bakifunye nti kati nga mu Bukatuliki mubatiza abaana bameka abamaze omugigi abafunye obufumbo obutukuvu bameka nakyo bakibala era bati obufumbo muyinza okubeera mu ekereziya nga abantu tebasembera si bafumbo tibalina bufumbo obutukuvu olaba bugaati kufikka abantu 6 bokka naye nga Abakatuliki obwedda basaba kasita wano webagambira nti abeeteeseteese ate nga Bakatuliki womanyi bulijjo muganda wange ono Petero atannaba oba alina ekibi ekirala awe tubalabira kakati okujaguza dda mu nnyumba ewuwo ng'ojaguza emyaka 10 oba emyaka 25 mu nju lwaki mwali badde mujaguza kubanga independence zo twazifuna n'obufumbo oba obufunye ekyo si kikulu okufumbirwa ye independence gwe nganze mpasizza nvudde wa taata wange independence kanfune ddala abantu ekifaananyi mu maka wali badde ojaguza obufumbo emyaka 25 wali badde ojaguza naye biki byogenda otubuulira eri biri mu package nti ozze ku speech yo bane nkoze kino tojja tugamba wazaala abalongo ekyo kya Katonda n'ebirala byonna Katonda yabigaba tulina okulaba ebirabwako nzize bannange mu bufumbo maze ne mukyala wange emyaka 25 tulina abaana diguli 4
kiri kya Katonda akikoze abakuwadde. Mukama Katonda mu myaka 25 yes twasobola okuzimba omuzikiti ku kyalo kyaffe kino oba ekereziya oba ekkanisa. Byoyogera mu 25 nkiraba nti kakati mu myaka gino omulamwa gwaffe ngulengera wali ku ntikko kitegeeza twakka kubanga ono yagamba ku ntikko naye alibadde egamba tuvuddeyo tutya gye twadda. Society immigration yajja nyingi nnyo mu Buganda. Nze nina wali abakalamoja bo tebagenda mu Toyi. Bagenda wa mu Buveera. Osanga awo. Tebakuma balonzi bo. Abantu basuula kasasiro mu mwala. Tekyaliwo. Kati ate amazzi bwe gajja ate yajja n'agamba meya amazzi gatutta naye akakutiya. Yakasudde mu mwala ne gusiba. Omuntu waaba agenda okukola enkya ku makya ssaawa 12 bulungi bwansi tatandikira mu kwera addira kasasiro we n'amuwummuza mu kkubo. Bulungi bwansi n'amuwummuza mu kkubo ye n'agenda. N'osanga omusajja nganze mulya nnyama kanneewaaneko essaati yange nga bw'ondaba ne ngenda mu toyireti gye tukozesa eyo ewaffe gye tuli mu ttaawe waffe oba mu nkero oba nabisaalu yokka naye nga toyireti nze sigikozeemu bulungi bwansi waliwo ayafunye embira ekiro n'agyonoona nange ensitamandi bwe nti okulukugunyu nemmala emirimu ne ŋŋenda. Naye nosanga omusajja ng'ayimiridde ku stage oba ali mu mmotoka naye nga awaka takozeeyo bulungi bwansi. Ne mubeera nga muli ku mizigo gyaffe gino bonna nze nenjerako wano kange naye ng'okwera wali bwe kiti bulungi bwansi tomukoze waka. Bulungi bwansi atandikira waka. Nosanga wali oli yakuye wali pupu oli nagaffe tetwalidde bijanjalo naye wanaasiika nva. Tasobola kujjawo asiika enva. Kyova olaba ne clinics nnyingi nnyo mu bitundu byaffe. Lwa bulwadde obuva ku ebyo bye twereetera. Ensonga eva wano nedda wano. Kati bulungi bwansi abalooza ali mu makubo. Bulungi bwansi atandikira mu kikomera kyaffe, atandikira ku mizigo gyaffe, atandikira mu byalo buli lunaku. So babeetikkira bwerere nga bannabyabufuzi. Nze sijja kusula waka wuwo, sijja kubeera mu lujja lwo. Oli naayerako wano waakolera ku mudaala gwe. So twalibadde tugamba leero ani ayera? Nti agundi. Awo na munyanya ne mwerawo kitwala eddakiika 5 wonna ogenda okulanga akirininzeewo wate akirininzeewo. Kakati bulungi bwansi atandikira mu balonzi abakulembeze be mulonda balimu ka elementi k'obukozi kubanga omukulembeze ono omukulembeze tabanga mulaalo abanga ki abanga seeka reverend oba father. Omulaala endiga ze zimukulembera atangira ntangire tegende ebbali naye seeka kujjumba ng'eyenkya yajja ne kutuba ye mu biseera bya riziki walabanga embeera mbi naga ngenda kusomesa ku saddaaka ye mukulembeze yajja ne kutuba ye walabanga obwononefu bungi naga ngenze kusomesa ku shiriki na zina. Baana bayitidde okwambala bumini kakati gwe fe abagezigezi newe manjagala haki eryokubiri mpita mu sheeka n'asomesa obulungi bwa haki eryokubiri walevulandi oba pasita olina kabiriiti gomanye emikisa egiri mu bakazi bulijjo okuba n'omukazi mikisa sajja babaga wayi sajja kutubba ebadde ennungi ng'owasa ejjana eri wansi w'abasajja omukazi nga lwaki kifuna kanfuneyo mujja wange tubudebudde bannamwandu ng'agamba abasajja bali kutubudaabuda agenda okuva mu kutubba ng'afunyemu ebibala. Omukulembeze gwe okulembera abantu tobanga mulaalo kati mulina okulenda omukulembeze agenda obbakulembera okujja wooli omukulembezeewo eyakusanga ku 5 akugjeewo nakyo kibaamu omukulembeze aseeseetula omulonzi we n'amuteeka ku ddaala eryokubiri. Kakati abakulembeze abalonzi balina okukyusa Buganda ku ntikko n'ebitundu ebirala basalaamu tetujja katika tukigaziyeemu mulonde abakulembeze nga naawe omulabamu element ye kennyini asobola okwemanaginga ye ng'omuntu ayina social capital sibanja abanaagwa kubanga tojja kutwala Buganda ku ntikko ng'oleeta abakulembeze ab'ekibugwe. Amasomero gonna agakola obulungi ezibe zino TVS Salaamu muleeta abantu bali klasiki n'oleeta content nga content ogenda kukyaza mulya nnyama ani agenda okumoderate ng'ebimu ng'ana ogendayo ebimu obizira lwakuba ate ogenda kungattako ki moderate ongattako nkiraba oluusi obagenda bagamba ngenda kuyita ne gwe nga asijja kujja agenda kungattako ki
kakati abakulembeze be mulonze mu bitundu byammwe bali developmento wadde tuli mu politics. Yes. Politics mbu data game. Bali developmento ye kennyini alina personal management si bugagga. Alina social capital kye tumutuuma ekimutunda. Nti mulyannya mu w'enguudo gavumenti yereeta ssente naye ani asaba abantu ettaka kubanga enguudo zaalemwa wano. Nze nasooka mu ggwanga okukola bulungi bwansi nengenda negayirira abantu nti bale gavumenti empadde ssente central government naye ssente ezisasula abantu sinzirina mpaayo mita 2. Oyo bulungi bwansi okutuusa Buganda Makindi atuuse ku ntikko Katwe si bwatu bwe yali Boston si bwatu bwe yali Kawuku yali nfuufu oluguudo lwa Boston olwo genderwa Ham Road lukuli kati oyo ye bulungi bwansi nze namuyisa ku nguudo era abantu bagamba central government yekola naye byonna ebintu byano byali biremye naye olwokuba Makindi banteekamu bandabamu social capital yaabwe banteekamu obwesige omuntu omugamba nti mpa wano okuva ku ali asesetula ekikomera kye futi yemu etemya abantu ne betta walaba omugagga kirumira nga beekuba ne munne katuni bweka naye omuntu ojja n'omugamba nzize bannange ba LC mumpitira abantu nembeera ne bakansala bange nzija abantu ne bajja nga bagamba bannange mbeegayiridde ssente nazifunye oluguudo baalulanze kuba mukyala Jennifer Musi yambuuza mulyannyamo n'akikola otya ewuwo nga tuzze bubi nze najja mu Makindi mulimu oluguudo lumu olukole va ku zino peyinikira ze baakolanga eno obulakalaka nga olaba Salama Road naye oluguudo olukole nga bwolaba ng'oyise mu Katwe nga bwolaba ng'oyise Boston nga bwolaba ng'oyise Gaba kati ndiyo waliwo Gaba bypass oluva ku Hamu olugende Kawuku olutuuka ku university ya Professor Kateregga nasabyawo ba sister ba father abantu bamenya bikomera yitayo bali mu kumenya meya nenkola commitment nti nja kuzaawo olukomera alwo nyamba waliwo abangamba nti meya tujja na kumenya ye bulungi bwansi kakati bulungi bwansi Buganda okujaguza oba Uganda mu package yaffe mulimu ki twogera kitulaga ki kubanga bino ebikujjuko tubikola mbyagala naye nalika Angola buli independence balina kye balaga waliko mu Angola ekyo ekisaawe kitwali tuweza independence eya 38 eyo health center yali ekola bweti kati ffe ab'omu Buganda ne Uganda eyawamu buli ssaza kati lyali badde lirina health center tukitandike ku lunaku ng'olwaleero oba olw'enkya netulonkinga nakati nga wetugamba nti buli mwaka beena agaba ettaka ly'essomero omuzirambazira buli mwaka omuzirambazira kati tugamba buli independence Katikkiro atukulembere essaza eryo lyezimbire health center ezaalisa abaana abakyala kwekuzza Buganda ku ntikko buli ssaza kubanga bakadde baffe bye bakola bitulembye tugezezaako wadde okusomozebwa kw'amaanyi naye ffe twalinga ku Mambo Bado awo kati awali Masengere nga tuli ku Mambo Bado nga watonyawe wati okuva mino yali akitandika ng'ekizimbe kyalemera waawo Katikkiro olaba Kabaka njagala ekifaananyi kati kirala emiziro gyaffe gyonna gyerambise kati ebyo tubimaze kati twagala buli mwaka nga tulina kyetulaga tuzimbe awabeera abakadde tebakyabeera mu maka g'abantu babeerewa wateekwa okubaawo home care Buganda erina home care ozunguziza ensi yenkyuka kati gwe wano olina omulimu maama onaamulabirira ddi mbasisobola bakwetaga wano saawa emu saawa 2 kakati nze maama wange kamufunire mba home care nsasule omwezi wenva wano nengenda nemulaba twandibadde ku 5 ebyo tubirinda kuba kati omuzadde ali Mbalala gwoli wano ali Busoga ali Gulu onaavuga ddi ogendeyo akooye tolina abambabira bange ebitasoboka naye omwana afunye omulimu mwana muwala akalimu k'ennaku zino maama mulwadde abeera waka omukozi tamufaako lwaki sibeera na social worker nabira ku mukadde waffe azala bano ba Haji Ntege Allah amusaasire yali ya social worker waka omugenyi Shabani ng'amukolako tuyinza musanga ng'oba yenyaze mugenyi Shabani yali wa Haji Sebagalawe Bugolobe ensi bwe kati ebyo tulina bimeka kubanga amasomero ekyo si kyekizibu amasomero weegali aga private ekyo era bene asensebuse naye kakati ekizibu kati ekya Buganda ne Uganda malwaliro tulina ebizimbe naye temulina ddagala
kakati twagala tumanye nti independence yaffe eya 5 mu 8 tuyina eddwaliro. President agenda okuteeka emikolo ekoboko ng'agenda kuggulawo ddwaliro si tenti. Ne batwala tenti ne baziteeka awo ne bagamba nti abakungu basuze mu hoteri bafunye padyemu kubanga waliwo gamba nti ogenda up country inland ofuna sente bwezitira era ogenda okwekanga ng'era hoteri eyo yamukula era abakungu mwe basuze ye yafunye naye nga ekyalo tusigazizakyo okukakasa nti independence yajagulizibwa koboko simanye eyenki egenda kubaawa tenti zibaddewo mu kisaawe ne zivaawo abatunzeyo amayirungi batunze abatunze bino naye twagala tugambe nti independence y'omwaka ogujja eya Buganda egenda kujaguza tugenda kujaguliza wano tugenda Kawuku tekeyo ka health center akazaalirwamu abaana n'akajjanjaba malaria n'omusujja kati omuntu we bamuddusiza eno akakuula n'amannyo kuba kati endwadde ezitusumbuwa mannyo nabirala ebirwadde bwe bityo kati buli saza oba buli gombolola kubanga Ssaabasajja teri gombolola gy'atayinaamu ttaka oba Buganda kati ettaka eryo tulikozese tugambe nti tubale nti mu myaka 5 Buganda nze muyanyamanja kuvawo ne Buganda tegenda kuvawo ne Uganda nti Buganda tuzimba kisaawe kya mupiira awanaabeeranga emizannyo gy'amasaza kisoboka ate kisoboka Bulindwa teyakizimba naye ekizibu ttaka ettaka ng'olirina bapatanaship bangi abasobola okuzimbako amaduuka ne woteeri banabala esente ze ne zivaayo mu birala omanyi tulina okubeera flexible gw'olina ettaka nze nina ssente gw'olina emmotoka twagala kuwerekerako Lubega ku mbaga nze nina ssente gw'olina emmotoka gw'alina emmotoka oyagala ani njagala gwe ssente ate nze alina ssente oyagala wa mmotoka kati gw'olina ettaka nze njagala tukole partnership ozimbeko amayumba ga apartment nze ontereka ekisaawe ne hostel abazanyi mwe babeera gwe mu myaka 9 ojja kuba okuŋŋaanyiza ssente z'ogenze yeriizeeyo Wankuluku yali badde afaanana bwekyo ng'otadde bad body otrasitiva mulya nnyama awo Gold ali awe Wankuluku kuleeta omuchina myaka 95 gweoyagala kisaawe nazi hostel nazi hoteli naye azimbeko amaduuka n'ebirala myaka 9 ajja kuba gyemu ssente ze ng'ekisaawe kibaddira kiki ekituganya okukola ebintu okonye ku Wankuluku omusajja muzanyi wa mipiira waliwo ebyafaayo ebigenda okukyuka ennyanja ya Kabaka omanye embaga eziyinza okuba okwo ng'ogizimbye bulungi n'ogitereeza embaga zibeera okwo ku wiikendi abantu bagenda eyo omanyi sente zitola okuŋŋaanyaawo buli wiiki obukadaaga buli awo ku nnyanja ya Kabaka so pulaani yebulamu oba abantu be bataliwo abantu tetunnakyusa mindset tulinga bwe twakisanga nganze bwe nasoma ekikwate nti kanemu kanabiri kafumba mwanyi ne muwala wange bwe yakisoma eggayaza abakatuki bagabo byali bwe birembe amina tuganye okusitayiringa kyovulaba obusiraamu bwagamba obusiraamu mulembe kuvaawo obusiraamu mulembe leka kwekwasa ti nabbi teyayambala ndayo yazaaliwo tezaaliwo nafuwe enkutu ye liri bbugumu fe abagendayo emakka kikwetagisa okwambala tulaniigi nezo nagenda kuyijja lwaki tebambala makooti kuliya bbugumu oyambala esuuti okeera ku makya okuva eri ogenda osalireko ku haramu nga toli mu suuti odduka misinde osange sitwala okitegeera kati omulembe so tuganye okudda obwongo buganye okukyuka tukikoze tuti ekyo ffe mulina okuleeta baffe mmwe abantu bangi obeera ku lediyo nolaba omuntu nga bamuwadde airtime n'avuma naye nga tayinaawo kyapiikinze kiyinza kugatta lwaki bulungi bwansi abantu bamanyi nti bulungi bwansi ne kugombola abajja abeerosi meyo tuwaddeyo ddi ku bulungi bwansi tuyita general cleaning naye bulungi bwansi osanga newe talina katandaalo osomesezza omukulembeze agenda ye kenyini omukulembeze mutunuulire akugamba si ssente Uganda yononesebwa ssente omuntu wayogera mu kufiirwa wayogera ku mikolo bwazze mu kyaki bwazze mu ki kuba buli ajja abavubuka ngenda bawa emirimu nga naye kenyini anoonya mulimu kugombolola gyali tewali mirimu kubanga abaliyo abeera ne basupervisor nabo tebannavaayo kakati yagambye nze ngenda bawa emirimu waliwo ekibayita nze kankubuliriza okumala Katonda yantonda
nze twali tugenda mu kamyufu ne national chairman kati wa DP Dr. Mayamba. Yes. Twali bwe tutinga tuzo okwogera eri aba DP. Tutambula buli muluka. N'agamba nze ndi ku board ye Namiryango, ndi doctor, ndi ku board ye Namirembe, ndi ku board n'ayogera bingi. Bitabo nga mugugu. Nga mugugu. Nze nina ka diploma. Sina board genda. Nabaga nze noonya mulimu. Mumpo bwa meya ngina kubera mu ofisi ya mwesawe mu kitundu paka 12. Oli bagamba ono ye mutuufu. Oli ali busy. Akola kina akola. Amanyi koze genfulo obunafu. Nguli muzibu. Kubana manya omusajja azimbye CV ali myaka nkaaga byalina okubeera nabyo. Dokita ali ku board ye Namiryango, ali ku board zima ya Bero, ali ku board zani nze nine edduuka lyange ntunda bireme mu container olimanyi ebiseera ebyo nga kati omuntu ali creative kanti use speech yasooka okwogera nenga nze munange muwulidde ali busy tajja kusobola kuweereza agambye awummulira London. Nze badde ntunda dduuka lyange ntunda ali ddagala lya birime ku Tolimba mu container village kakati mbadde mbasaba nze mumpe omulimu era ne bagukuwa ne bagumpa ngenda kubeera mu ofisi yammwe mujja kunsangawo siina gyendaga siina board nja kukola siina wendaga mpumulira Uganda abantu baffe era basanyuse basanyufe makindi so n'olwekyo Buganda okutuuka ku ntikko tuyina okuteekawo ebintu byebiri byagambye ng'ojaguza ne mukyalawo mutulaga musomesezza abaana bameka musimbye emiti emeka okukyusa obulamu bw'abantu kubanga ogwo omuti buli wogusimba omuntu n'aguwummuliramu oyina gwoba oyonge ebbugumu erituwonya oluza ku Queen gwo osinga kuliko emiti obaka asinga abantu balinnya emmotoka otambuliro nze nakoze pavers ku Queen zo mbiseera bya covid kati omuntu ava paka wava mu town n'ayingira nkere engatto etagikubye eddagala nga talinnye na ku luguudo nti bamutataganya nesinga kuliko emiti singa abantu tebalinnya mmotoka okuva ewandegeya ng'olinnye emmotoka paka mu town ate ng'ogenda kusanga wali jamu ku Pentecost Church singa batambuliro tutambula butambuzi gweyitako ku Buganda Road yena awali ensi ekikyusa obulamu bw'abantu kye nagamba bannange bakansala nguudo na miti ebituusa ekitundu ebikyusa era ne bwogenda Japan oba mu America oba wa oyasama lwa nguudo na bizi era tutambulira ku nguudo zaabwe so kakati bw'okola oluguudo enkuba n'etonnya olaba ekitundu bwe kifaanana bino byonna kasasiro tagenda kuggwaawo kuba buli lukya kasasiro ageneratinga naye era kati kasasiro waiba bali mu ttaawo oba enabutiti saawa zino ngambe bagende bamugjeyo naye oluguudo olumala gakoleka kati ebikyusa mayindi z'abantu tusinga Buganda ne gavumenti tugamba nti kakati buli luguudo tube ne independence enguudo ttaano buli district tubeere n'amalwaliro tubeere n'ebisaawe by'omupiira kuba ekisaawe ky'omupiira kibeerako netball kibeerako ab'ebikonde naye tuyina Mandela National Stadium otakyali national ali loko omanyi bwafaanana ekigambo national kimanyi kiba kikwatagana na international kakati ng'ogamba nti otadde radio kasanga ti wali mu paaka ng'ogamba nti national TV eyo eba loko kakati oyinza kuddira Namboole Mandela local stadium tatali national akolebwamu ki meya nsaba munnamakindye akutunulidde akulaba nga tufundikira omwoyo akagambo kazaamu essuubi awo tuvewo njagala okukubiriza bannamakindye naddala abavubuka toggwamu ssuubi era omuntu waakuvumanga nti oli hopeless aba akuvumye nnyo kivumo kyova olaba hopeless kyekisinvu ekisingayo nze ovuma n'ekigambo ekino ekyaffe ekibatuvuma edda maama naye nonvuma hopeless jo nabadde mbavubuka ne mbagamba ndi mukulembeze akoze ebirabwako n'ebitalabwako naye nsaba nnyo abavubuka mukole emikwano emipya emikadde tugiveeko mukole emikwano egikuza kwata essimu yo oba otaba Salamu TV onoonya amasimu g'olina abantu osangamu ninamu asala enjala ninamu owa boda wange nagambye nti boda eyinza okubula oba ow'enjala akusala ani gw'oyinza okukwata ng'omugampereza emitwalo 5 nfunye ekizibu mu simu yo tekisoboka bwe tuba tunoonya emirimu tunoonye emirimu egikoleeta emikwano tegiba gya bugagga olaba okukuba engatta ezo kuleeta emikwano ogenda ku dduuka ly'omusajja wali mutaasa n'osooka obeera awo nga wokubira engatto mulya nnyama neneeta peya zange 10 emu nenjerabira n'oginzijukiza ekivaamu nga mugamba omwana oyo w'amazima ajja akole mu dduuka
gye biveeyo lwe lujegero emirimu osobola okuba nga ovuga boda nga boda yo nnyonjo gwontwala nenyingira bizinesi ya boda gwe nenkuwanga boda nga gwonoonyeza abavuzi obeera manager oba taxi oba kanaabe nyinza okuba nga onjoleza mmotoka nga emmotoka yange ndekamu perfume yange ngisangamu ndekamu sente zange ngisangamu nengamba omwana ono ogenda kuba driver wange oli yagenze tunoonye emikwano okanika masaawa essaawa yange nga bwenjikuwa bwenjisanga ekivamu nga nkutwala ku factory oyinza okuba oyoza mmotoka ng'oyoza bulungi oli w'amazima nenkutwala mu bondi yange notandika okwoleza eyo oyoza z'abaloodi so byebitubulamu ebyo byokka so ebibula tebyagenda kukyusa bulamu bwo ekyokubiri ekikyaleetedde obuzibu ekisembayo nti era mu myaka 58 tukyali ku nsoma enkadde gwe kati ekikusomesa omwana n'asoma P1, P2, P3, P7, P6 n'atandikako emyaka 4 ne senior 1 nga tannamanya kyagenda kukola kati gwe omwana n'omukaka okusoma French Revolution gyagenda okukola n'asoma emigga gya America Mississippi twagiyimba nga Rweyini Bosi Manyani nakivubo oguli awo osoma Africa run about Europe mu America oba Bungereza teriyo katabo nti America runs about Africa teri mu America amanyi mbu the longest river in Uganda in Africa is Nile source of river Nile enga sachi oli tagisoma bana abaana bamutandika okuva mu P3 ne bamuteerawo ebyokuzanyisa bagenda okulaba ng'omwana ali mu engineer ng'oyakola ekyo bagenda okulaba ng'omwana ayagala nnyo oludokita era kyova olaba bo tebarespectinga university barespectinga high school bakubuuza era interview esooka wali luda ku high school kyebabuuza kubanga omwana waaba naye kati professionalism otumala kutuuka ku S6 oba S5 n'olyoka otandika okunoonya kombine omulimu gw'onaakola obitandika birowoozaako ng'oli mu naye ng'osomye okuva mu buto emyaka 14 kati ate profession emyaka 2 na wali ena gwe mukaaga kati onabeera otya professionalism ku mulimu twonoona obudde bungi ensoma ya white collar job ey'okunoonya emirimu tukole ensoma ey'omwana okugenda nayiga okukwata kamera abaana baffe tusome walukaga yayimba ku luyimba olwo tusome ebyangu ebya catering nfune omulimu nzireyo nsoma obwa dokita omulimu guno gwe gumpa kiri kyendiko naye buli muntu ayagala lwalooya bwa dokita so tusome emirimu egituwa era nze abangi nfune ennyo basaries ku KIU Kampala University endejje naye omuntu mugamba basale eno kubanga erimu akasente funayo course gyogenda okukola nga osandikirawo omulimu eri gyoyagala ojja gisoma ng'oli kuki so mikwano gyange bannamakinde n'eggwanga lyonna abalaba Salaamu TV tubeere creative nga tukola ebintu tulonde abakulembeze nga ne waba talina ssente naye nga wayogera akyusa obulamu bw'abantu abantu bonna betukwatinga Bill Gates tatuwa ssente naye osinga mukwotingako juzi nabadde nsoma omusajja atandika KFC Kentucky Fried Chicken gye yava kakati omuntu ono gwogenda okulonda abeere kyakulabirako mulonde abakulembeze twewandiisizza bangi mu Kampala ebifo 200 mwaga twewandiisizza 1000 ffe tugenda okusunsulwamu bannakampala gwe kawempe bakundeetere nange nga bwonsabidde onjagaliza okimanyi nti okwagaliza omusajja yayingira ejjana lwakwagaliza okakasa swaba namukakatikako oyo wa mujjana kwagaliza obukulembeze kwagaliza muganda wange naye nga twebaza bwe tusinkagana tusabe Katonda ebyo ebiba biyise ku nnimi zaffe nga bya mugaso bigende kuba emboozi eba nnyingi kuba buli we tunajja nga wano nga twogera byabufuzi tugenda kukyusa mindset y'abantu so nkubiriza Uganda ne Buganda amajjukiza amalungi gabaamu ekiri mu basket taata omulungi gwe bayita dadi yajja n'akaveera nga mulimu omugaati omuntu gwe bayita dadi nga tazze na mugaati dadi oyo abataata era bakuyita na muzeeyi akomyewo kakati naffe abantu baffe tujaguzenga independence nga mukaveera mulimu kye tugenda obbagamba gwe tugamba tugenda gijaguliza Masaka pulezidenti nga tanatuuka ku mikolo asooka agenda kugulewo eddwaliro tugende ku mikolo olwo ekyalo ekyo tukirekedde kuba zino hoteri si zaffe bano bantu ba wansi zabahere era Moses ali kati gwegenda kati kankugereze bwogenda ejjinja
era abali mu gavumenti bananyini hotel bananyini radio bogende teso kyojja okusangayo babaka ba parliament bazimba radio bazimba ki era be baganyulwamu so si muntu wa wanso so muntu wa bulijjo kati omuntu wa bulijjo akoma kapira wako ekaba wekali nga mukama nakubira president jambo mulabyeko baba afunye t-shirt kati ndebe singa tulekayo eddwali oba oluzi oba nayikondo ente mwezi bazigemera ekyo kijjukizo oba ne tuteekayo tractor oba kitigira nti kati buli ssaza lyali badde linako tractor so n'olwekyo mikwano gyange emboozi tebankadde bwe ndibifuna omukisa omulala kuba nsagalanga kujja nga ndi mbyabufuzi biri byo nabyo layini yabyo mbimanyi naye leero wampise Buganda eziyinza kukyusa etya bulungi bwa nsoono okubanga buli muntu amutegeera naye tetugenda kukowa mashallah Allah nga akyatuwadde obulamu tujja kugezangako olabe okukyusa obulamu bw'abantu nga naffe waliwo ababukyusa baffe tufunye omukisa ne tugendako e Makka ne tugendako n'olaba n'otuuka ku Haramu nga tewaliwo kakyafu kituufu nnyo tetwaliwo misaalo tekwetagiza genda misaalo n'ogenda mu dduuka we baziinire mu dduuka abantu ne mukutamawo mu dduuka ne musaala busaasi n'okwata ku kyenyi nga tekuli wadde akafuufu oli akafuufu bakola batya sabala abisaasi jukira e Madiina nzijukira bulungi jukira e Makka n'olinya baasi paka wova e Madiina paka Makka nga teri mu kivundu tekuliko akasute kintu mu baasi batuuka batya so n'olwekyo naffe kisoboka mikwano gyange abalaba Salaamu TV gamba mulirwanaawo wano mudaala gwaffe leero gwoyera oyera eri yonna ffe kati buli omu akwata kake buli omu akwata kake so kyekigenda okukyusa Buganda ne Uganda yaffe Ssaabasajja Kabaka awangaale. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namakindye mikwano gyange mbaagala nnyo mwangattako bakugattako aneeyo kiri kye ngenda okubeera ku kabbuli yange kugenda kubaako haaji ekyo kyo kyekisooka si meeya bino byammwe amina kiri Allah kye yampa nentoolamu abantu bangi omuntu nga mugagga yeewaana obugagga nga naye tatoola mugundiire nga kugenda kukola hijja naye Allah mwebaza yakutwala kabbuli yange alhaji weriba nga osobodde okuziikibwa nga sigudde mu nnyanja kubana byonna obisaba era tugizimba mulizimba evvu mashallah ne Allah mpangalize wano tubeere ffenna atuwa obulamu abantu baffe Allah tugaziize n'ebyenfuna tuyanzege tubadde bwettu olunaku olwaleero meya Omakindye Alhaji Mulyanyama Ali ow'erinnya bwe tubadde olwaleero njagala okwebaza nti weebale nnyo ebigambo byayogedde genda ng'ojjamu gwe at least otambule nakyo ate be bantu be twetaagayo era nsaba Namakindye mulabirenga ddala inshallah kubanga muntu waffe muntu wammwe tusobole okulanga tuzimba Uganda ne Buganda kutwaliza wamu ayadde ku ntiko kwageza benjagaliza nze Haji Kasujja Ibrahim Ali akumanda 10 na mpera tetwagala tugogole ne Kawempe nange ndibeerako meya wa Kawempe inshallah wakatalijia masa enia njirina wemba kubwa road kansala Makindye Kawempe oyo inokubeera meya akumanda 10 na mpera wangaisa abasajja assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam.